Nti leo tuze baddamu ekibuuzo kye mbadde mwebuuza buli lunaku Muhoozi anafugga, Muhoozi kaine rugaba anafugga eggwanga. Anti ansa eri mu katambi ka lunaku olwaleero. Njagala obeere mwegendereza ng'okawuliriza ate njagala okawulirize bulungi osobole okufunamu amakulu gaako. Akatambi kaako ngenda kuba nkakuterako awo maaso anti kanyuma ng'okawuliriddeko. Ogenda kuba ng'owulira bwinno wa ddala, bwinno wa ddala. Nkiddamu ogenda kuba owulira bwinno wa ddala. Ekikola kiri kimu, just subscribing akweno channel obere ng'ofuna amawulire ng'agano. Ekibuuzo kiri nti mazima ddala MK anafugga? Ansa ogenda kuba ogifuna mu katambi ako kennyini. Wekumire wano ku UG News 24. Subscribe osobola kuba ng'ofuna ebyaka binga bino. Bwe batye bagenda okukola. Naye bwe tubagamba ebintu bino munnange mutujerega. Ne mugamba wa mujja wa information. Kakati ekirala kye bagenda okuleeta ate nga nze kigenda kunnyumira. Bagenda kuyisa etteeka, bagenda kuleeta etteeka Museveni akooye abalokole abamuleekaanira, newankubadde bamuyambako okumukuuma mu buyinza, naye akooye bamuleekaanira nnyo ate n'ekirala bamusabiriza nnyo. Kati bagenda kuleeta etteeka nga okubeera pasita, bino bye mubadde mwerogootanya, musimanyisa Ankara baba Rema simanyi nali ku lusozi omwoyo n'antikambu, kati naye waggulawo kyaki? Mugenda kubeera nga bwemulaba Kagame bwe yakola e Rwanda. Nkiddamu mwena ba pasta abero gota nyasimanyize natula kuchiswa katonda nanda bikira musimanyize na ve wafe emizimu nejingamba kati nejimvako kati nafuka pasta. Ogenda kufuka pasta ngo inechi papura mugenda genda babasomese ate mukimanyi bulungi nti abasinga ba pasta mu Uganda temuina bitabu mukimanyi bulungi nti ba pasta abasinga kakati bali mukuleeta etteeka nga buli muntu ate wabula ninye tugenda kunyumirwa nabagamba nti ekiri atabaala kyekirya n'asigadde ewaka ne mulowooza nsaaga eno vidiyo mukama bw'ali tuyamba n'ebeera yonja kubajjukiza amateeka bagenda bakolera abiri eisooka bagenda kubajjako omusolo ate ekyo nkiwagira kikumi ku kinnaakyo kyaki z'abalokole zonna zonna balina okuzitakisinga era gavumenti nsaba eri etteeka lyanguwe chachi za abalokole zonna bayina okuzitakisinga babakiggyeko omusolo ekyo nkiwagira emirundi 15 banga bana abafere tebasasula misolo bajja ne bayoleza abasiru batwala abakyala bawe ne bazaalira e Bulaaya ne batwala abaana bawe ne bazaalira e Bulaaya ne bakwata sente zonna ne bazitwala mu ikono ne bazijja mu ikonomi kakati era gavumenti kweri eteeka bannansi abasinga bagenda kuyimirira nammwe era tusaba natwaga nti Museveni newankubadde mubi naye fe atuyambako n'ababadde balowooza nti bamukolera n'abanyiga nabo ndibaddamu amagezi so tulinze eteeka ly'okusolooza kyaki ez'abalokole ezo nkiwagira kikumi ku kinnaakyo eri eteeka actually abalokole bona again kyaki ezirina okusasula almost 90% ekiweewaayo ekyekkumi eri eteeka ligenda kujja ate mu bitiibwa bino ebigambo mbyogeredde wano ekyokubiri bagenda kubawa ennamba ekkirizibwa mu kyaki mukawuliddako bagenda kubawa ennamba ekkirizibwa mu kyaki bagenda kuba bababalira abantu tyendo kyaki bweti tesukka mu bantu kikumi ate teyita mu bantu kikumi ebyo byonna byonna bijja bamulooza nnimba bujja kukyanja kubajjukiza nze ndi wano katonda akyampadde obulamu ate nammwe njagala katonda abawe obulamu tugenda kunyumirwa Uganda eno nga ffenna tukaaba kuba kati Museveni takyalina sente ebweru takyasobola kujjayo sente kati ate alaba mwe abalokole muyoola nnyo muyoola nnyo era very soon etteeka eryo ligenda kujja wano tewali pasita agenda kuddamu kwerogootanya mukimanyiza omwoyo yantuukako n'aninnyako simanyi n'akola ki oyina okubanga wasoma okubeera pasita ekyo nkiwagira kikumi ku kinnaakyo kubanga abalokole abasinga wano mu Kampala muli baffere muddeeyo musome ekyo nkiwagira kikumi ku kinnaakyo luli mwagezaako okukirwanyisa kubanga Museveni yali abanoonyaako akalulu naye katakyaswala ayagala ssente ekyokubiri akooye mumuleekaanira nnyo ate mumusabiriza nnyo kyokka nga yabaleka nammwe musolooze endiga zammwe muzibbire eyo kakati badde mbasaba mwenyweze kakati mmwe aba takisi kamba we agammwe takisi temugenda kukirizibwa mu kibuga olwedde ekibuga abasajja bakimogeti bakitu bakigira bakiyita mortgaging
ekibuga bakimogejinga era ne bakiwaayo bagenda kutandika okukisoroza era time ejja kutuuka bwe tunaaba tetwerwanyeeko time egenda kutuuka ng'okuyingira Kampala olina okusasula omusolo bwetyo bwe mbyogera nembirekaawo ne mulowooza tuli mu propaganda nkiddamu time egenda kutuuka ng'okuyingira Kampala olina okusasula omusolo Kampala olwedde balina kontrakti zaabwe balina abasajja be baalyako ssente ne babagamba nti bagenda kutandika okusaabaza abantu mu Kampala so baganda bafe aba takisi nammwe mukama abakulembere mu lugendo lwe bayita mpawo atali kaaba Katonda abanyiga emitima Katonda abanyiga ebiwundu nammwe muddemu amagezi mumanye nti bwe mutulaba nga tuleekaana wano tuba tetusaaga munnange era bwe mutulaba eyo ne mulowooza nti abo bannabyabufuzi babaleke mwe mukolese ente zammwe munnange nammwe batuuse nabagamba ebanaamala okuva kuba boda boda bwewa takisi teweegibaala takisi bwe munaaba muvudde nga for instance muva Jinja oba Mbale oba eyo munothani yonna yonna takisi zammwe tezijja kusukka Nakawa era mwenna mugenda kuba mu parking awo then bananyini kibuga abakola contract ne government baasi ze zigenda okubanga zikola emirimu gy'omu kibuga awo nammwe mukaabeko muwulire bwe kiruma era mbaaniriza mu nsi yaffe ey'okubonaabona ffenna era ekyo kibalage nti olunaku oluddako oba omulundi oguddako bwe tubagambanga nti bannayi bano abasajja tebalina gwe baagala musitukirangawo mwaba akeedi akeedi mwe sikyalina kye mbagamba kubanga naye bannayi kyonna kyonna kye baakola essimu yange eno essimu yange bagikwatamu sikyalaba comments loza nja kwetaaga essimu endala mtu yena yena azanyira mu simu yange badde nkusaba ogiveeko owulira badde ekyabagamba nti mwe mwena mwena abaganda bafe abavuga takisi nammwe mukama abanyige abanyige ebiwundu bino bye twabagamba nti munnange eno bagiyita mpawo atali kaaba naye mu byonna kyesinza okusanyukira abalokola abo njagala bateekeko abalokola amateeka amakakali no, babale n'okubabala eryetteeka ndiwagira kikumi ku kinnaakyo n'etteeka ery'okubasolooza njagala babasolooze almost 100% eryetteeka era bannayuganda mbasaba mwenna muliwagire emirundi kikumi tteeka ly'abalokole okusasula kyaki ezizaabwe zisasula omusolo yes balina okusasula omusolo abo siina kubawuleereza kwe mbawuleereza yadde nange ndi mulokole gavumenti mwanguwe okuleeta etteeka eryo n'okuyisa directives ezo abajjega bano babadde batukooyezza mugenda kuleekaana naye kigenda kubeera kizibu nnyo okusitoopinga ekintu ekyo kubanga olwedde baakikopa eyo saidi z'erwanda eyo ne balaba nga kikola kati ebaalaba nga kikola ndendereka nammwe bakibateekemu so baganda bafe abalokole bapasita bammwe beetegeke okusasula engasi kye bayita taxes ku machachi ekyo kinaaba kituyambyeko kubanga mubadde temulina nnyera makulu mu society yaffe okujjako okwebasa abavubuka n'obutalowooza ku nsi yaabwe so ekyo nkisanyukira emirundi 15 era nsaba banguya amateeka ago ng'obudde bukyali era mukama nkwebaza ku lw'ekyo kubanga Bible wagamba nti abasumba banaayogeranga amazima naye be tuyina ennaku zino abasumba be Uganda bafuuka abakozi ba ssente tebasobola kwogera ku bibi ebigenda mu maaso mu nsi yaabwe wabula babuulire kutegeka overnight ne basonda omusimbi ne batwala anti balina eno enjogera egamba nti ez'omusiru ez'omusiru omugezi y'alya kati ekyo era tusaba endiga zisigire of course endiga zijja kusasula kubanga zeera ndiga wengeri omuntu gyakugamba nti oli ndiga naye nze namala okulaba ekisiibya abantu mu church by the way kanki babuulire kubanga zerange natuukako ku extent yeyo first of all obwavu ekyokubiri desperation kyekibatwala mu machachi ago ne baggwa ebigwo kubanga nange naliko mu stage eyo naliko mu stage eyo nga ndaba sina hope sina suubi
nga nange ngenda nentambula nenzunga nembere yo buli lunaku neka tie sawa zino tosobola kungamba mbuze soro genda mu chachi nembere omusimanyi morning glory evening glory sunday glory morning glory simanyi bichi ebyo sisobola eyo level si chachi sobola not because katonda muisa mu amaso na ye ensi edukira ku speed atenga katonda atuteeka ku nsi kuno one okukola two okulabanga ya doku sinza wekuli na yete muina kubera au 24/7 na mwefuda haba mshinze nyanyo mwefuda haba manyenyo katonda ni ensi ya mwe yesingo obgavu ensi ya mwe yesingo yesinga dictator mu East Africa wanaba karakase miyake minji ebe ye mweri mba mwesimanyi katonda ayagala nyo Uganda chikoli mo tuli mu chikoli mo tuino kuruwane nyo kweja mu chikoli mo katonda atuwagala nyo tayagala nyo katonda na ya ebisele bisinga bwaraba nga abantu bayatonda tibacha ina makuru abazikiriza katifu kututeka kono musajja antiru today chibonerezo chibonerezo no chamanyi by the way agamba atya Irene chibonerezo ebyo mwerimba ne mugwe bigwo musimanyi abasajja babononera budde oli mu myaka 25 26 actually oli mu myaka eja production nayo siba mu charge from Monday to Monday oli mu shiru oli mu shiru oli mu myaka jigenda kunonya sente 20s 30s na ye nawe buli unaku kwegamba buli unaku time table yo yakubera mu charge pastor ya gambia tushive pastor ya gambia tugende ku morning glory pastor ya gambia tugende ku evening glory muri bashiru muri bashiru katonda ya kugamba mu bible ntibo mara okusaba gendo ononye sente gendo okole teriata bible ganti na 10 exact 40 feet nga zino zijuddemo amajambia nga gava mu gwange lya China prime minister wa Uingereza kati ali mu gwanga lya Rwanda no kule noyo mchara akulira Indian community abali mu parliament ya Uingereza.